Mukwano gwange gwe eyeekuumidde ku Yugi Updates nyongera okutegeeza nti kyokola ky'amaanyi nnyo. Baganda bange mmwe abali emitala w'amayanja abali mu kukakalabya emirimu gyammwe nammwe mbaaniriza ku Yugi Updates. Nyongera mu maaso n'okubabuuzaako abali e Qatar, Oman, Saudi Arabia, USA, Canada, Dubai, mwenna ne beesinonokodde mu lunyiriri luno mwonna nyongera bategeeza nti no tubagala nnyo mmwe abeekuumira ku mayingo ga Yugi Updates. Baganda bange mbategeeza nti no mmwe abafiiriddwako abammwe Mukama Katonda agira nga abagumya gwe mukwano gwange ali eyo naawe omulwadde Mukama asabye abe nga akusuusa. Mukama akusuuse tukuteereddemu nnyo essaala. Mukwano gwange waliwo ebigambo bingi ebadde biyitingana mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Waliwo n'ensonga nnyingi ezibadde ziyitingana mu paaliyamenti naye Jowero Ssenyonyi avuddeyo n'atugamba nti no ensonga zino era ebigambo bye abyogedde mu lulimi olufuutifuuti olulimi Oluzungu. Agambye ati every Tuesday we have a shadow cabinet meeting, nti buli Lwakubiri tubeera wano ne meeting ya cabinet. Our colleague Honorable Veronica Nanyondo has never attended any shadow cabinet meeting. Era n'agamba nti no Honorable Nanyondo Veronica takiikangako ku lukiiko lwonna olwa cabinet because she has never been a member of a shadow meeting. Kubanga tabeerangako member, tawandiisibwangako kubeera member wa cabinet eyo. Mukwano gwange byewuunyisa. Era n'agamba wati yesterday we held yet another shadow cabinet meeting, nti era n'eggulo jjo ly'abalamu baatuuziza cabinet meeting endala, and she did not attend it simply. N'agamba era nayo teyakiise simply because she is not a member. N'agamba nayo munnange omukyalo ono Veronica Nanyondo teyakiise kubanga olw'ensonga nti si member. I was therefore surprised to see this letter. Era yagamba nti no ali so surprised okulaba ebbaluwa eno. Jjukira mukwano gwange waliwo ebbaluwa ebadde etambulira ku mukutu eyawandiikiddwa Veronica Nanyondo nga eraganga we ya withdrawinze we yaggyeemu signature okuva mu cabinet meetings. Ebbaluwa eyo ngenda kuba ngibasomera gibujjako mu maaso eyo, ngenda kuba ngibayitiramu mmanye ebbaluwa egye yawandiise omukyalo Honorable Veronica Nanyondo. Ebbaluwa egye yawandiise ngenda kuba nga ngibawandiika. Ebbaluwa eyo ngenda kuba nga ngibasomeramu nayo mugitegeere. Honorable Veronica Nanyondo gye yawandiise. Mukwano gwange nkiwa abamubadde mugize mugiraba naye nga Ssenyonyi atugambye even nti n'ejjojjo ly'abalamu baatuuziza meeting, cabinet meeting, teyatendinze teyakiise olw'ensonga nti si member wa cabinet eyo. Kati ye agamba Ssenyonyi agamba wati I was therefore surprised to see this letter. Why would our colleague claim she signed attendance for a meeting she does not belong to? Era agamba ati no ye yeewuunyiza nnyo lwaki munnaffe aba asayininga meeting aba asayininga signature ey'okukiika mu meeting ng'ate munnange meeting eyo tagivunaanyizibwako, si member, si mukiise. Era lwaki aba agisayininga ng'ate teyakiika na kukiika? Wulira ensobi eziri muno. Yasayininze
ng'ate si mmemba wa kibiina era n'asayininga olw'okukiika mu meeting ate nga ne meeting yennyini teyakiise. Ye Ssenyonyi abuuza lwaki aba asayininga meeting ate nga meeting teyakiise? Ye lwaki era aba agisayininga ate nga si mmemba wa kabineeti? Muganda waffe Ssenyonyi byemu ku bibuuzo bye yeebuuza era n'agamba I also all who have signed the secure petition known that the title on the list indicates clearly that it's a motion to secure the commissioners. Era agamba bakimanyi bulungi ne bano bennyini abasayininze bakimanyi bulungi nnyo nti nno petition eyo emanyikiddwa kubanga mulamwa oba title ya lisiti eraga bulungi omulamwa gw'okubanga esekiwalinga ba commissioners okubanga erina engeri gyekwekekerezaamu ku ba commissioners. Jjukira waliwo ebitambula mu ba commissioners bano abakuraputinga mubimanyi bulungi, bano abaali enguzi mubimanyi bulungi ebize bitambula. Kati ye Ssenyonyi agamba ogwo omulamwa bakimanyi bulungi abasayininze tebagezaako kwekereza bano ba commissioner. So did the honorables MP era abuuza did the honorable MPs simply sign what she didn't read? Abuuza nti no honorable ba MPs kyandibanga basayininze ekiwandiiko kye bataasomyemu. Ye Ssenyonyi kyabuuza kyagala bamuddemu. Muganda wange gwe yeekumira ku Yugi Updates. Kutegeeza genda maaso n'okusubscribinga muganda wange tusobole okuba nga tunywezaawo omukutu channel eno ebeere ng'ekula. Jjukira channel eno ekyali nto. Twagala tubeere nga tugibeezaawo ebeere ng'ekula asobole okuba nga etutuusaako amawulire gwe mukwano gwange ali eyo eyeekumira ku Yugi Updates. Mbaagala nnyo basuubiza okubasomera ebbaluwa Honorable Veronica gye yawandiise ng'ewithdrawinga signature mu cabinet meeting. Naye Honorable Ssenyonyi nga watugambye nti ye engeri gy'alabamu ebintu bye ndowooza abalala nabo babiraba bulala. Kati nga wabinokaanizza n'embibalagaawo ye yeebuuza ebibuuzo bye ku eyo ebbaluwa eyawandiikiddwa Speaker wa Parliament ng'ewandiikibwa Veronica, Honorable Veronica gye yawandiise. Era bw'atyo Ssenyonyi ye watuwadde okusinziira ku ndowooza ye. Ngenda kuba tukomawo tova ku Yugi Updates. Weebale kwekumira ku mayengo gano. Weebale nnyo.